Komulio na ilande amachagonda kuruwa lero gwanga muje yasitu deda abampi naba wanve sodo kubatenga ya tandi sede nteka tekeno press conference ingabwe sodo kubatenga etambula Dr. Joseph Chameleon na yuge devinji nyo evi sodo kubatenga bitambuli deko mauli densanji zino nena kuzine sodo kubatenga zitambula Dr. Joseph Chameleon ategeze zanti buli muhimbi ye na alimu gwanga Uganda oboli hapo kamingi obatoli hapo kamingi wayimba kone bigana enaku zo mwezi 10 lunaku lwaba yimbiro na mugwanga Uganda baba yise abayimbe mwe na gwanga moje mu chivulu cha Chameleon olabe byafa ibitabanga omonte katekeyo Chameleon asobodde okubatenga yogedde ko bingi nnyo ebisodde okubate bimubuziddwa bambuza ku nsonga zo wa boda boda na gamba video eyo Video yu tajega na jimanyi kolwe nsonga nti yafuna obutakanya na wa boda boda Erevi aliwo agama nti abali kusini Baso mbro kubanga vama nye chitufu nti wa boda boda yalimu nsobi Era nategeza nti Chameleon banji muizo kuba mmonenya na gamba yesi malaika banange Era kole nsobi vingi bimusobako na ye nsonga zo nanga buzitambude Wike wede waliwo akatambi akafulu makali ka second za makuminga Second za makumi ngatano Dr. Joseph Chameleon nga ino wa boda Gwazamu understand yobanga amuzamu empisa Tugambe tutia wanutandi kile wano Dr. Joseph Chameleon mumoto ka budget Range Rover jibamu wa Yali at the side ze seguku Wa boda boda na jana mukalabula Wadengo mogezu wa Chameleon Mkulu kubaita Stuart ya vayana tegeza nti Nti akatambi kanukali ka November Mbanga vili mubili Omoko kubili vili muwebili walu wa boda ya jana na solo kubatenga ya ingi le moto kaya Chameleon haba boda nga wa umama nye uba ingi le moto kayo na kuta Range Rover Chameleon na jaye mboko atambula ni emiggo je na solo kubatenga ya musabula nebo boyo gede abantu banja ulo nyaba inzo kuwa endoza zawe haba ine moto ka bawagira Chameleon abata ina moto ka bagamba Chameleon ya kole nsobi Omuntu sebo ne wabayi na primo ye neweba lawumu neweba la spasio nga waboda muyingi demu Chameleon ni chaliko ye achimanyi Nemu songe yo Chameleon inga omuntu go inzo gamanti yali bade Omuntu go bala vila ko serebo wa manyi Olaba yafuna Range Rover yunga asobolo kubatenga tenga ajirebi obe kurubu se mumbire yona Nenti baga mbati na waboda boda na mwenti Mwena wasi wasi Obanti ne mpisa wada abamba ine mpisa ne waluwa ba boda boda bata ina mpisa Bagamba umulia mamba abomu na yenga ba boda boda Na muendoza muino kweteleza kutegeza kusonga ya Chameleon yo Aba ine motoka bawagira Chameleon Abata ina motoka bawagira wa boda uruwe nsonga nti uwe motoka Ya mani wagenda mugala jinabi malakobyo na kati musongezo Chameleon ya bategeze zanti yesi malaika Era na yafuna obusungu agamba nti wa bodo ya mutimpulamu nebo wetegereza akatambika na atine ntegeya ngamba Chameleon ya nagwanga muje ngamba nti kano kabadde kabadde olwensonga toyinza kusanga stage ya boda mu Uganda gwe baba kuyitaninga gwa singa go basinga kuba obo kuba binyanyo obo oli muyimbi ani no manyiro wa boda boda nga ali ku stage aba boda nebata kuba ko mob justice Aba boda bonda batunula butunulizi Chameleon Aba boda banonga bayina empisa Awono baka alika badi Nebyo nabikolebwa Zino zibaita stand okubatenga promoting Obo kusasa mazobo uli yao Okuleta oluyimba n'ekivvulu Bino byo nabikolebwa Amaulie gonna oba malunji oba mavi Gasobola okubatenga gakomya omuyimbi Gosobola okubatenga okigenda ko kitambulireko Okitegedde Bino byogamba nti public image enatambula etya banamulaba batya Chameleon yakubye omuntu nenga okitegedde nti gwanga mu gye eriyonga 10 eye kyabala bambi ya bad image mbu atechi omusajja endonga agikubidde emyaka 2 n'okweyongerayo ensonga eyo eya boda boda zendabanga akalinga kasitanti wa boda wezo kwa bamuwayo bakyebiri nasobola okubatenga ekikola naye Nao gena kumpa kundooza yone Chameleon ya tegeze zanti yafuna obutakanya na na wa boda boda yo Olwe nsonga nti yakalabula Range Rover ye yasobola kuba atenga tebyava mu bulungi Omwogezi wa polisi kunako olwa Friday yavayo na tegeze zanti bagena kolo kunonyereza Kunsonga zino bweziti
ezaka million wadenga owa boda tanavayo zenda banga akali akabadi stunt ya promoting gwanga muje walo akatambi kalimu kusasanya mkutu za njawlo kami kano kala kumiindi Joseph Mayanja kuna wadubu wa boda wakuna katamba ako kuendaba kumademe kwa kitu tengezo ngangu kule wanga mlimu yimbi kutekwa kuwela aneke kizambo chokula gilo wako kutekwa uvayo lembisa nsiufu wade waboda tunaka kututu ukira kuteka hiyo msangu ikuingizo msangu na yefe kumaze kukula gilira osi mchitu ndecho netimu ye magendeba nonyo yo mbuka makole Banonye abajulizi oba witnesses abawaddeyo abajeko statement nga bamaze okujjako statement omusango gutambule naye wenjogerera kati osi ne ttiimu ye bali mu kitundu ekyo ate bamaze n'okufuna vice chairman mu kitundu ekyo kati agenda kubatwala agenda kubatwala okitegedde ensonga nga bwe ziri Chameleon avuga Range Rover erimbukadde nga 10 n'okweyongerayo Owa boda erimbuka denga butano. Nga bagenze ku police olowoozaani ayinza okusooka okuvaayo. Omukulu enanga yavaayo n'ategeeza nti wadde bakkolobodde gwayina emmotoka. Toyina kutwayira mateeka mu ngalo kola bino genda ku police. Oba wadde si okukala mugera motoka oba accidenti ekintu kyona otekwa okutuukirira police n'otekayo complaint yo anti ono akoze weti n'weti ketujja kukola okunoonyereza oba okubatuuza wansi oli nakola kyasobola kukola ki okukola si okuva eri ngatonaba okututuukirira n'otwala amateeka mu ngalo n'otandika okuba omuntu ng'akuba ensolo Chameleon yakuba akayimba bakaita kiboko fire omukulu oyo ababoda boda zonga za ababoda boda kutegezeza zina zilika akantu kano kalike ebiwaya aka Chameleon abayine motoka bawagira Chameleon abali ku boda bawagira wa boda munawe wa boda enza nokubanga yavuga obubi owe motoka na Waboda na atomero we motoka ato waboda na avuma. Aba boda gwe baveko. Baina wasi wasi na ye. Ama gusoko ngambe kunsonge yo. Tuweza. Kesebo. Kende ni kaololo. Ako kabati kagwanga mungi. Aba boda balikade uye mbea. Nemi kuji hapu ganga tuwari wa ditu. Ako kabati vaba. Kale. Mukulu katende wagame. Halo. Asubulo kukola bulaka kantu katono nnyo ate tayimirira dduka buddusi otuka mugalaji mitwalo 10 jigwa mitwalo 8 jigwa okitegeera abana bavuga mwana bavuga bubi nnyo ha kubadde nange mvuga kipiki naye abana ba boda bavuga bubi nnyo